Rango judde atuve kulebe mabega ntukali twakyalako yalagi omusiimi Musinga kasegetereze gwango musima ajja mu gwango balina abangi bana omusiime mu gwanga lino nga tebigatta nina abagenda mukoyeza abangi nga osindika omuntu nkala ninda bamulaba tewali basimbula yenda mu Paliament Mwenye mfumbo nabo etaaga okuwa ekitiibwa sisitimu eyo etaaga kwetegerezebwa bulungi nati si yakubamukiramu era bwala bannange oba osobola girenyererako ekyo kyokola osooka weetegerere ng'omuntu if not yezu sokolezile before nga tonnakola mwana wabe wanaawe ojja mutwaganga nga wakatuuka mu Paliament simanyi banninze mu Paliament lwaki oyagala ndakasawo kumbe ne wama yakwata bannange sinatuuka ekitira kyokyewa kuba mba mmanyi nti kyakulabirwako Tulaba nkonga okuba version za acoustic mu nyimba zo naye lwali tukulabye ku press conference mu limba lwa Billboard Kipande nga olese mu acoustic version. It was an idea for Valentino, but nange mbadde njagala kubaako ekyejawulo kyebawagizi mostly abawagizi abaagala dance. I really want to thank Valentino for putting all the work to, mix music and dance to speak to people, and it's such a beautiful thing. Okay. Yabadde idea yani? Valentino. Buli kimu yakigize. Then n'okwata omwana abadde yatubulako ng'asigadde ku backing abayimbi kaweesa ne mu fusing. Oh my God, it sounded so good. I was thanking him for being part of this. I mean, Kaweesa here with live band so me also working with them, it's a whole great experience for me, and I'm so good. Eno shogoji ogenda kubangani awisingi ku lunaku lwennyini nga oyo performing. Of course, Valentino is organizing something special for you, for my fans too, and I think I'm ready to try out new things as well. Bw'olaba ebintu by'ebintu nga bikoleddwa totuwaga yadde akabibi yadde ka meet and greet ate ng'obaddewo nina mutuufu kitadde ebbanja ku mutima dayasini kiriko nnyo era guno omwaka ngenda kuorganizingayo akantu akali special for my fans tuwayemu twewuliziganye ebbanga lyona wemuludde nga temundaba ngakola bakantu to really be worth it. Bino byonna obikola nga watusuubiza nti ojja okwesimbawo. Abantu be bannonda dayasi walondebwa dda mu bantu just tulinze kutuula ku ntebe nakuyingira Paliament kubako bitukyusa ebyalima abaaliko naye nga obuvumu buno obujjawa nina Rose obuvumu obujjawa mu bantu bennyini nze nina Rose gw'owulira abantu be banfudde kyenti era kati so era bwe bampa obwesigwa n'amaanyi ago kugenda okubakiikira n'okwogera ensonga zebanyigiriza sinza ojja wali ewaffe gye batuzaala wennyini nze nzija kwogera ku ebyo bye batwogerako ebyo bye batudde ebbanga ebinyigiriza abantu relating with a day-to-day man because nange ndi muntu besides being an artist ebinyigiriza omulala nange binyigiriza pozi ojjawa onna wa mu kusooka tutugamba nti Sembabule bw'oli wakyusaamu abantu Sembabule gye banzaala era bwe baba bampadde amaanyi nkulayira nga nte Katonda ali wakunsinza abayimbi mwettanidde nnyo ebintu ebyo by'okujja mu okwagala power mufunye power in the arts industry. We have always been powerful, just that we are living in a country where it shows that we have no power. They took the power from us. But artists, we have the power. That power comes from God. Omuntu bw'oba okuyimba abantu ne banyumirwa era osobola okwogera kwezi ensonga ezinyigiriza abantu nibwobaawo ekyoka oba omuntu naga sirinze kamusolo Lili Pazo n'agamba abisuddewo katandike kukolera bali. Sigenda kwogerera abantu balala bakutambulira ku kintu kyonna kyenyinza okwogerako ekintu. Right now buli muyimbi anywere. Era onywerere ku mazima ago bw'olaba gayamba n'oyo akuwagira. Leka waleke weerawo wasiwasi ono akugambe kino nakiri amazima gali mu ggwanga naawe ogalaba ku bantu dayisi. Ffenna tugalaba kwe binyigiriza bannayuganda ffenna tugalaba.
So tuleke kubeera sided. I don't want to trust that ndi mu supporting abayimbi abalala kye bayitamu oba siri sure oba ndi mu defending a one party or the other. Kye njagala urging and this is the time for us to do the right thing. Uganda yaffe obuyinza buli mu ffe gitereeza obujjo. Katono nnyo nga tuzeeyo mu music. Tulabye wali ogambye Valentino mukwano gw'ennyonyi. Tukulabako olunaku lumu ng'ozinamu amazina naye gaazina ago. Bulungi nnyo. Oshwera mu nnende. Ogasobola? Bulungi nnyo. Ndi kakazi kajagujagu era tebiyinza kutaano. Ojagayiya. Ebisoboka. Enjiye bigende ojagakanika. Anga obulanga omuwanvu ennyo ne bagaawo n'omulanga ati ayinza ozinaga amazina. Sebo nze muyimbi atakirizibwa ku bowlingibwa. Abasakazi abawanvu mulaba bameka. Nyinza onoonya nga mu industry byo. Abalala batambula be. Oyo watunula mu kawombo. Njogeza. Otunula abakazi bano mu kawombo. Ekyo kinene nnyo. Kinene nnyo. Ati oli muwanvu. Kinene nnyo. I respect everyone. Okay. And I really feel like every woman is beautiful the way they are. Yeah. Nina mpozi waddayo okusoma. Ebitabo bimala ddi? Mwaka gujja ndi mu my second semester. Okola masters. Mkwano nedda diploma. Kigali mumuseka. Engeri gyazzeemu. I'm doing BBA and I'm majoring in marketing. Ne baana bamuli Nedda yatosesezza. Engeri gy'obuuza bagambye nedda munnange kati masters ozitya. Nayo mbaliwe we basookera ate bagala ngambe kola masters nga tebampulira nga continue na diploma. Bachelors. Okay. So onatera okumaliriza eh? Yes, sir. So kino kino wabikola because oyagala ku pursuing your political career oba? No. Kwegattako ng'omuntu. Okusoma tosomera bantu, osomera nabikuyamba mu bulamu. Tosomera bantu. It's for you, for your own understanding on how you see the world and how you can adjust to what's going on. Nina, katono nnyo. Segirinya yali akukwatako kyenkana kikuba gwe omu ku bayimbi abatono betwalabayo. Yankwatako nga muntu munna. Abangi nnyo bantu banne. Well, osagirinya muntu alwanirira eddembe ly'abantu. Musamu ekitiibwa byonna gy'alimu nga mwanzisa. Nze yali ankwatako because ensonga ze yayogerangako nga tezidiffaringa from kye tulaba. Buli kye yayogerangako ng'era olaba kituufu Bannayuganda banyigirizibwa era nga Emirimu gyonna gy'akoze mu butuufu ne weyandibadde gwe nayo kyandikutteko n'ofaayo okumanya musajja omusegirinya era twagala okucelebratinga legacy ye na buli kimu kyakoleddwa bannakawunti.